Kale, mwebale tugoberera subscribing ako nze waswa Emmanuel Trust Media Uganda ne waswa Emma YouTube channel nga bulijjo. Biva Organic Access Building Lubaga Road. Dr. Senjobe Richard. Yekago inogenda ko ensonga ezikwatagana n'obujjanjabi omusawo ali o Herbal Clinic. Mukubire simu the trusted doctor. Namba simu wansawo 0755 2 7 2 7 Connecting ana ya kujanja ensonga zitelele nga bozagala. Abanonye emirimu ojja kukubira ku simu yange gyebweru. Ensonga zekata kweiti zikyaliwo ne Pollard. Simple ke. Wanji Muganda. Jako maski. Nsekulabe sagala bagame na chanza kitumutu mulala. Ensonga zo zimanyi. Ojja kwesa kudoboza ne kwa sina mike. Simple ke oliotya. Ndinga bwenda bondaba. Na yenge embeera ya bunkenke nyu nyu. Bikutwala bitenda kuzimu. Si bulungi na kati ni okuva ensonga lweza damu lwenda twali mpapula ezo mu kkooti. Osula otya baga motuza ali kukunyunga ki? Munju ntya n'okweba kamu era nsula mabbali mu ennyumba yange sikyayingiramu. Sisobola kwebaka nga ndi mundo. Kujjako emisana nsobola okubeerawo okwo naye nga ntya nange okunjoola nga sinnamaliriza gundi. Basobola okukweka bw'olaba. Full figure yagamba nti nno simanya nzi wabeera ayagadde kunkwata tekikola ki. Ye akozesa gavumenti ensobi ekiteetaagisa. Mpulira. Kakati waliwo akamala okubyogerako ennaku ezo. Ne mulaba mu mawulire wamulaba. Namulaba bulungi nnyo. Ebigambo byayogera biddamu ki? Yagamba mu njogera ye yakkiriza okola gundi. Naye alina ekigambo kye yateekawo mbutantiisatiisangako era n'agamba bannayuganda nti wembeera nyina obujulizi obulaga nti yali antiisizzaako nkole ki obujjayo olwaleero bwebinkezezza ku poliisi ne lipooti nge bampenegundi difference ngifune era y'ensonga ze ndiko muganda ku makya ga leero okedde ku poliisi eyekawempe. Polisi ye kawempe gambye ki? Polisi ye kawempe esindise ku CPS. CPS yewe yingizo ogundi omusango ogwo kubanga CPS etwala ebitundu biki binene mu Kampala. Etwala Makindye ndi full figure gyali gyabeera etwala ne wange gyembeera e Kawanda Matugga. Wotogera wovano ndaba? Bwenva wano essaawa zino ngenda ku CPS era ebiddirira mugenda kuba mu biraba na Uganda n'obujulizi bonna ngenda ku bagenda kuba babubatuusaako bulungi ngenda bukuwa obujulizi ngenda bukuwa n'ebintu ebimu byazze okulaga nti nno full figure akulagana naye kanjije obumu ku bwama bwennyina obumu ku byo nga naye ebirala nyina bingi ku bantu abamu bayogerako nga bamanyi mikwano gye abamu baatyoboola mu kyama bino nze mbiyina nzekka olw'ensonga mbeera nabo budget exclusive. Kakati nga tuna wagenda wala kuba kyapolisi okitegedde ekiso ekirala yabadde ani abazze bakwogerako yabadde Balam. Mu mbeera ya Balamu Balamu simunenya ye simunenya ku kye yayogedde kyemunenyamu ekintu kimu nti asikaza ku ki kusaidia nze simanyi mbiranyi zaabwe. Yavuddeyo ku TV ezimu era n'ayogera. N'ateekawo embeera ey'obukambwe n'agamba tugenda genda akavubuka bakayita kavubuka. Nga ndi muvubuka oba bambise kavubuka nze siina buzibu kasita obeera nga kyonvumye tekigenda kunjijawo. Zisifaayo. Yagambye akavubuka ako tugenda kasiba biki biki we tuzuula tugenda mbuseene za DNA agenda ziteekamu nga akozesa busungu. N'agamba lwaki luli tebavaayo. N'agamba mbu simanya. DNA bw'evaayo nga omwana si wange bagenda kunsiba n'ebisumuzo babisuule mu ki mutoyi oba mu nnyanja. Nange ne nvaayo ku kyennyongera ku ekyo bagamba omwana bw'avaayo nga wange kigenda beera kitya. Ekyo kye nsaba mukulu Balamu otereezeemu ne mukwano gwo nzisaza musango okolera NRM zinekyansibya yali NRM kujesibako kikangame nti na kuba uli yande tuli okulowooza nti njesibako ani akwete okulowooza nti njesibako full figure olw'ensonga neewaayo n'enkozesa sente ezitali zange
nga nsuubizza byonna byaliwo baminisita bangi ntuuse ku minisita galabuzi ku nsonga ezo ezimu ezansibya mbadde mu pulizoni bana ebintu sandibizeemu bannayuganda naye olw'ensonga ayina omusaayi gwange oba ekirala tweyagala nze naye n'ayonoona obulamu bwange kitegeera ate n'ekirala kyenjagala omugamba fulufiga oba abantu abalala bonna abakozesa bannamawulire tuli bantu ba bulijjo bano bannamawulire bayamba ffe ki munnamawulire aliwo otuusa mawulire mu bantu wabula fulufiga gundi za chano zaakolerako ebintu bye bikyafukyafu bikirwa kyabo bote babasiba aveewo agambe kasikuba mukwate kubaakolerako ebintu aveeyo agambe zanero nga bwe yagambye era bwe yagambye zanero bannamawulire bonna abaveeko kuba ensonga ziri wakati wange naye munnamawulire talina musango oba pulizenta yenna ekitegeera y'okufulumya ekintu ye mulimu gwe okutuusiza bali abatabiso abatawuliddeko abatanaabifuna mala okukuba ku informing a public ekitegeeraobwaffe kutegeeza nsi ekitalinaagamba nti emikutu gyakozesa okuyitawo ng'avuma abantu bakwate nabo bakwate abo kwagikolera kwakolera emboozi eyo okujjako kye nansabye gavumenti weteekawo embeera eyo abaakoze ekipapula ekyo ekikwata bannamawulire yandigambye paliyament yanditudde neeteesako kweyensonga nti bannamawulire bonna mu ggwanga tebaddamu kukola ki kukola mawulire ku muntu yenna oleggwanga ensi ebe nebeerawo anti kyewaagala oleeta ate era tetusobola kufuna bye tutamanyi ogenda okuba oliawo ate waleeseka gundi gundi yakozebwa ati ate gavumenti etaddewo kino yeye embeera gye tutambulira munnamawulire bamulekera eddembe lye n'abantu ba bulijjo kakati embeera neyongera okubeera enzibu kyenjagala okusooka okwongera okumanya fomu ng'omuntu nti abantu bangi beeraliikirivu ku bulamu era nebazanyo bannayuganda abatulaba ku mikutu egy'enjawulo okunsabira kuba nkimanyi bansabira era bandowoozaako oli addaawo n'agamba simpoka agenda kukola atya kweno embeera zisikola sikyakola olw'ensonga kati bwe ŋŋenda awantu ntino kansabeyo ekirimu ekyejja kikole kimbeeremu nfuna ekyendya abantu batandi kubanga kati ndi bandaba buli wamu bafuuka popular buli omu batandika okuŋŋaana bakugaana bakolera emirimu anti abamu atya n'okunkubira bagamba bawagundi omulamba oyo wamaanyi ate ne wenjijja nti kankole nfuna ekyokulya yadde batandika okuŋŋaana bakubuuze abantu bakuŋŋaana kukubuuza ki ensonga ezo bagamba oyo sinkokyazaaufulufuomwana omusajja atawena kati nsanga obuzibu nze nsobola n'okubeera olw'ensonga nti public enenge gyekulabamu ekyokyokyekyebagamba abayimbi omuyimbi asobola osula enjala naye nga gwe tomanyi tagenda kigamba olw'okuba ti kwegamba erinnya eryo okulibikkako kituufu tolimba zinenakuzitubeera omufe tugimanyi obeerawo ngaotenda mu lwebiri naye ganagkubira nga tuyina zikula airtime n'empeereza kolomi baaka ne bagamba yi gundi yaweereza kolomi nga wagundi akoze ekyate oli nakubira n'okukubira nakugaa simpoka emina obuzibu bwe buti abamu ku baana be nakozesa mugundi nagamba munempeerezayo omutwalo mukyala wange wekiti ne bwekiti oba maama wange si byakulimba bye ngaekitondo kiinaawo asiina kinuma nnyo era yensonga lwaki omukyalo oyo yan waliwo abatogera waliwo abantu bena badde nsomako mu comment section nga bagamba nti lwaki toleka omwana oyo n'afuna obulamu obulungi obulamu obulungi kuba gwe kugamba nti gwamuzaalamu alina obulamu bulungi alifulusiga nga tunawulira ku byamanyi naye si bulungi nnyo oyagala kuzaala walanka naye yeegumya okakasa fulufiga yeegumya olw'ensonga abantu bamumanyi mweyo emboozi gyengenda obbawaako entini ku byama byennyina ebibye yateekawo n'embeera omutwalo gusobola omubula nga bamukubidde akasimu omwana akaaba ate nga nange nsobola oyiriba mu birimu byange nesobola omutuusako omutwalo olinga agamba ekifaani kyetulaba kyanjawulo kyetulowooza kuba bantu bedda bagamba kavuuka gwe bayogedde ebigambo bingi leka omwana afune obulamu obulungi oyina kyongambe gyomutwalo gumanya okola gutya mu odiyo zino zeŋŋenda okuzogenda obbalagabano nsawo zibateereko nja kuzizanya ate zibala nti satisane kampala ate oli munnamawulire oli bwanzaalaze oli munnamawulire olina eddembe eryo kuba mulina ebitongole ebibatwala
Fulu figa ya yogira mumbozi yo. Na gama ndi. Banda nkasa li nukusasira. Nga kwa anumi za bali na uwa Alexi. Nga zibanji jamu. Chitepe ya zembibi sati. Nga kwa chogira. Na gama mbuno simanya. Umutuwa lukwari kumbozi yeko. Gaba mkubi deo mwana akaba. Kati ademi nzewe mwana nti umwana wangari mumbere yo. Nga zikiriza mumbere yo. Nsebolo nyo nyange chituwa lecho. Kwa mkwano kula ukwano kula abantu bana bagamba. Nti sina ngeri yonaje na si. Oli muna kunyono saa kurabida mwana huu. Aha. Nego baloza taliburunji, taliburunji. Taliburunji. Kati okumanya full figure ino mutimu mbi. Chenye zuba gamba. Mumbo ze joge ndo ulira. Echivina chava cha chize joli. Chifune uvatusi wa muze iba fune yo sentence iba kula kula nyamu business. Chari chawe chivinecho. Chivinecho yeye aliawa yimili demu kati wabateka ya tina ya gala wasale yo. Ziri milioni ya tano zijewa. Abakubo lukokora. Abakubo lukokora. Yao kumanya ne muzeyi mugezi. Ya mugamba. Dira akaunti ya bacharo jimpeleze. Mbatele kochi. That's simple. Evitu vya njimi anga vya munda nyo. Ati vya munda. Eyu nzembi ina. Atene vila la vindi wakube. Vimu saga biogi la vini nzo kunsa nyonga. Sinaweza. Chinyizo kugamba. Evitu vya njimi anga vya munda. Feru bila bimanya tukanya bala bile tuwe ngatu abajuga ni tuwa watola mutambula full figure taina esente taina sent kati waliwe yayoge olaba tukanoko ge nagamba moto kajivampa bambe moto kane male myaka ebili kati mwe mumulaba nga ye jalabya ali mu moto kulisa atude mu butuzi nuluoza yiye era ina ne kadi ogenda mwe ulirirako garaje ni motoka yangi ya male miyake bini natakola chi teina kadi simanya mvuka weli simanya kutokola boti nabuza kase kase gojina kase na mugamanjina manyi kase tayogera binji tayogera binji ro jawuliranga ye yafubu numamwe ebigambo ebini tayogera ku mama fina mama fulba uyu mama fina yanyiza mama fina manyi fulifiga mukwano gwe Olusi mikono jafe jitu wogira kufu. Na hei jibogira ko mbele yo kugambo umulala. Bulida. Mze nsolo kugira ko na wechigenda walala techidja kuniza. Ila naga mambuno mbele yo. Mbele yo yo gire vitu genji na yo gira. Mujia katika ku. Wachi neto. Kanka kuo kateke ku. Ama ntubaka ulize tuleme kulia budevu wangu. Mbaja bie uliliza mbele yo. Navumane mukamawe. Mukamawe iki? Nachobi. Kaguje wakuno? Iyo onarebo nachobi. Ii. Ii. Kati onarebo nachobi ni mbele. Sani bijeye ni mtu. Na ya kazi to. Kakutudeko. Kakutudeko. Atina yu meka gogu ya mbuzi. Katika mbuzi. Mama omwana oto li mbono ni nabula mbuzi. Kweta mama omwana o. Omwana. Banaba alaba angatamu sobola. Nyizo kutasobola bera na emu kubachari mtu. Ni waliyo abasobola olabirira abaana nga gonna twala buyambi olomba ngenda kukola nga bwe kisoboka olabirira omwana wo kyogamba tewaliyo batusaba buyambi ngate otetenganya kwaka kati nino kamuwa kyogamba omwoyo gwo watata kukuluma nnyo mpulira omwoyo gwo watata kukuluma gutya nyenyanyala mukati migwazi omwana sirina mpulira bano omwana wange omwoyo gwo watata kukuluma gutya ejozaale ku mwana sinafuna gwe muzaalamu ndaija kufuna olimba wenyonyola omwoyo gwo watata kukuluma gutya Kwa mwoyo yokiro name swaji kweti ba ningine bida mtu ali munda kwenyeji. Olaba. Nzobula mwanje simani netaganya. Netaganya bana. Mbagala te wembera afunye mwana ngani. Wachi sifuna chance ya kupata ko. Zala yo okubiki. Wembera wana basaje bafunda abamani. Tivanya. Atinga bayina cent. Bwenkoma ko. Toza kufuna mukazi kawo. Bwenkoma ko yo. Aba wala je bali. Simani sigena bila zeka. Ila isubira njafuna umuntu kwembera na yo. Wale omundike yatugambye. Ndio mukuru yakujja mu bara. Nga manya alonzo omusajja. Nga manya komba alonze kimubuka abakana. Agenda kwera kubanja nga ina mwala muto. Wana ku Facebook oku babera. Si bamenya. Bo ebigambo omuntu ayina okwogera buli kimu kyakola kimu. Kyayagala. Nze ndi mwana jali. Lufulufiga mama. Iya tewali ya mama wo. Anti kunya kajali kabira mama na hicho twachijjawo ya chinteka mu chitegera kwanza ina chigendi wajali cha kuzala ubu era banange
Biwanvu. Gundi yangu yali akutuka wa mzee nyima nyezi mtu wa yorazi sinu. Yolo kwa ya loza nyezo mui itake mbio. Ayina biloza vizimbe guanga. Ani? Full figure. Sima nyezi ndaba vio gina? Taina. Uwe yangala kuzana walanka kwa presidenta. Siku zana wachemi nyezo kugamba. Mumbela yona. Bia zako labi mnavira gawa. Ntua yono nyabana wafu. Nuhunga mwari. Ate sagala akulire mugundi eyo. Umana njagala akulenga amanyi dini amanyi Katonda. Hii. Na hivyo furufiga bia wemula bia dao na ayogira taina kawomu kawo. Echo si chirungi. Uyole keda CPS kati. Ku CPS jetugenda. Ni inga njagala unakuru walewa na yugana bulimate gwerechi. Echitofu. Full figure simu siba kila mtu kakira tuwela fena nembo zezimu nina nebi lala katunina bawa kuka hodi yako. Tukakasente uwela na hii? Mukakasemu inalabu beu nivananga ya kajawa ya kola atia simu siba ako. Nechi nicha gamba tuwa kwaze sa second isi ziringa asatu nganjo angambe vigambe. Nda kuta. Nda kuyi mbize taka. Siwe batiba kola amanya. Bichi bichi. Nimu gamba atenga kwaze ntia. Wale mide. Nikali nga kiri ampaba ya gamba tayo gira nangi. Mungoni ngofuma mame. Nida kakua. Bonafu mpoka guwabu lina? Bonambu ina nga mazofuma mame. Edye dubuzi wengi nangi ya mpe mula umulada. Hezi mpoko kute guanga lino. Mboli ya gazati. Neda. Manjeno Uganda linga filmu liemu. Tuwa kone sisoni. Katika waka na tulikuso ni majeno. Eno seri tulikuso ni chii. Kwa ane mtu hili bia. Sokali wali nje bei mwabanjwa mwana. Ati ni bia sibi angu. Na hecho government ye ino chikolache. Ok. Ye ino cho bila kosife. Tuliwo kulaja na banange sukari. Kupachi kwe unyeso kubango mutigwa sabuni gulimu kanana. Mutigwa sabuni gusinge. Nota ambulange uruguye luchake. Mutigwa sabuni gusinge bafwe bei. Echo vado chimanyi. Bwechiri. Kwa hivyo juzi nakule bafu mkumi tano mkumitigwa kanana ni number what? Sambuni chitole chanku miezi kilo ya kaunga, afu ya kaunga. Kwa kilo ya kaunga kwa kumbi sato. Bili bitano. Jali nye? Mbele yotu sabaga government. Ate mzeli ya hude yoko unira. Na yogira vila? Mbele tiyachi usenyu. Yine chukete. Anyway, mkulu simpoke, mumuli desonga ze. Atumuagaliza bisima. Ega asubiri biyo kula biyona, tebe kunywa simu. Chini nzo kugama na wabo gele biga munga biro muri wakanya. Baga wabo kwa msaada muno. Utaule kama zina kuzi. Baje kuzi wano. Ee, ngaba kurocha. Nisifuta yo, wao wao wanta doga wao. Nizimani ndikato fubali mepua tamu vintu biyangu. Olokuwa wansinga senti. Yemkulu simpo kenze waso Emmanuel mwebe jokwa ngamtukube